Okyalaba abanoonya ku bukedde TV 1 nga bawagiddwa. Omutima guli waka. Ne Bank of Africa Mobile Wallet. Mobile banking like no other. Okooye weza mulekamu katugende maaso n'abanoonya. Kyondowooleza bwatyo, nze nasalawo kuba nawe, n'omutima nasalawo kuguwa ggwe. Pitibwa Beatrice Nakyisaanze nina neddira nkima, nzaalibwa mutiyana. Olina emyaka emeka? Olina emyaka 25. Nga njagala omusajja, omusajja gwe njagala nga tasukka ku myaka 3. Mwagala nga si mumpi kale nga muwanvu, kale nga size gye nsaanidde okubeera naye. Ate saagala musajja gwe nnafuna nga nambonyaabonya. Ate saagala musajja akala nannangira kyampadde. Njagala omusajja kyaba mpadde nga kiva mutima gwe, n'omutima gwe gwonna gwawulira nti anjagala. Ate njagala mufune ng'amanyi omukwano, nga nange mulaga omukwano. Ekyokubiri, omusajja bwe mba mwagadde, njagala atukeko bazadde bange, naye antwaleko mubazadde be, anyanjule obutongole obutuufu. Beatrice, ku myaka gy'olina ndabe nga abikedde ebintu bino eby'omukwano eby'obufumbo. Nedda ssebo, sibikedde kuba omusajja gwe nalina nabeerakoko naye omwaka gumu, ne muzaalamu omwana muwala omu. Gwali naye ebintu byali bitya? Byali bikutambulira bitya? Byali bintambulira bulungi gwe nali naye. Naye akageri ke namala omufuna ate nazaalamu omwana, kale ne byonooneka kati bwe yalaba ate nze amaze okunzaalamu omwana. Ate n'alaba eyali omusiguze n'amusigula n'amutwala, nga tumaze okukola ebintu byaffe bulungi n'amusigula n'amutwala nga sinakyakkola, n'amunsulira omwana nga wa myezi 4, n'enguma n'embeera naye ppaka na kati. Ogambye obufumbo si bulungi, ate onoonya bufumbo, kikyotegeeza? Kyentegeeza kiikino ekindeese wa nga njagala kufuna musajja anaasobola okuntegeera obulungi, nange mutegeere bulungi, ate omuwulize nange muwulire. Abasajja abamu bagamba nti abawala ab'emyaka gyammwe musumbwa, nammwe temuli bangu. Nedda ssebo, si bwe kiri. Tuba bangi naye kale bagamba ku 10 era osangamu nga babiri abasobola okukola ky'oyagala. Era oba kale n'okuteekamu empisa oba n'okuwaamu ekitiibwa. Naye kati nganze yeemanyi nti omusajja mba mufunye mukwata bulungi, ne mukola ky'ayagala kyonna n'ekimu. Kiki ekikufuula ow'enjawulo? Kuba njawukanako ku bawala bannange. Nkyekyo kyemmanyi. Kati oyinza okuba nga oyagala okugenda mu bigambo by'obufumbo nga tufunye kutendekebwa kumala? Nedda ssebo, buli kimu kimanyi. Mmanyi naye nandibanga ebisinga obungi bye simanyi, naye nga mmanyi. Musajja bamukwata batya? Nkimanyi. Bamukwata batya? Omusajja bamuwa embejja, bw'aba akomyewo ng'ava ku mulimu, omukulisaayo n'omuwa kutuzinaanaabako, naba nga obuko obumuweddeko, ne mudda katebe ne mutuula ne munyumya ebirala ebidda mu maaso. Bangi babakaaba eyo nti temumanyi mukwano. Nedda ssebo, si bwe kiri. Tumanyi lwakuba ku nsinzira y'abasajja tukwata obubi, naye omukazi oba omufunye ng'omukutte bulungi, kitegeeze bw'omukwata obulungi naye ajja kukwata bulungi, naye ate bw'omukwata obubi, kitegeeze nawe oba omuwadde omutima omubi. Wandi
byoyagadde musookere ku kisinga abazze nga alina ebisaanyizo byoyagala. Nze kinansiza okwagala nga njagala ndaga omukwano, nange mulaga omukwano. Bwe tuvaawo tugende mu bakadde annyanjule. Byo bisaanyizo ki byayina okuba nabyo? Ebisaanyizo ebisaanyizo byayinza okuba nabyo kalenga obanga sente zanasobola okundabirira obanga ayina nange ateekemu kapito nange enkole. Byonna kigirwa kyo singa okwagala? Nze singa kwagala laavu laavu kyekisooka togenda mu musaayi posi. Ani ali kuzaala abaana bameka? Bonna baayagala oba bataano oba kumi bonna baayagala tusinziira kitwagala. Tyabakwetaaze bakufunye bati? Essimu yange eri 075 25 2 8 9 37 7. Ayi simu gibaddiremu? Eri 075 2 5 2 8 9 6 37. Bagamba nti buli muntu aba yeemanyiiko ekisinga okumusanyusa ku mubiri gwe. Gwe kulwo ki ekiyinza okukusanyusa? Musajja kyayinza okwegombako? Ayinza okunegombako kabina ntumbwe face. Kibitya? Birungi, ayinza okugamba birungi oba si birungi. Gwe kulwo weemanyiiko ki? Nze kulwa nga neemanyiiko bina. Kamina kukake mmanyi. Kakolera? Nnyo. Gyotambula bagamba batya eyo gyotambulira? Ayi basiya busiya. Bakwana nga bameka olunaku? Nga 15 naye tebali mu mulamwa. Andooza ebigambo bya bannaffe abo mubiwulidde. Bogedde ebintu bingi. Abagala obulamu obw'obufumbo obutukuvu ati naaba tayagala kuwa bakazi stress ndoseza naye ebigambo mubiwulidde bulungi ebya bannaffe abo wabula nga situnabasiibula kambalekere akalowoozo kano. Kirungi nnyo okubeera nti omwagalwa wo muzzaamu amaanyi n'abeera n'essuubi olukimu ekibeera kigenda mu maaso naye abantu abamu temufa ku bannammwe mwegulumiza omuntu ne waba agudde ku bizibu tosobola mumuzzaamu maanyi n'obeera nti omugaa nti sweetheart munaye oba munaye gumako ebintu bijja kutereera ebintu bijja kulongoka omulundi ogujja tujja kuba bulungi. Abamu temukikola naye bannaye mukigezeeko mujja kulaba ng'obulamu butambula bulungi nga n'omukwa munno gwammwe gweyongera buli olukya olunaku olwaleero bwetyo bwe tulabise nga bannaffe ababaako bafrika ne riham soda be bateekamu ensimbi okubeera nti pulogulaamu eno kwe batuusibwako. Amanya mbadde Philip Kagwa omuweerezaamu sinkana omulundi ogujja omukama abankuumire mwerabu. Nakwesiga ndi yasagala kutawaana sagala osike twesike tukole mukwano zikulwana oyagala nga nyongeza nga tumbiza nkuwa mukwano kutalimu kuseera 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 nga bwe twali mutandikwa munyanjula akakisi. Omuweereza w'abanoonya ayambaziddwa Dramo Garments nga batuusa amasuuti ag'embaga basangibwa ku kizimbe kya Prime Complex Kwesa Plaza Wilson Road ne Maria Galeria ku Loom Street.